bategeeza muggo gwennyini oba omuggo gwennyini gwe tuyita tonjogera mwange nnyinimu abeera n'omuggo gwe bajjajja be gye baamukwasa kasita aweza emyaka 18 ng'awasa era omuggo ogwo gutera kubeera mulabba waggulu taata waatuuka nno ng'emikolo gigenda kukolebwa ayambuka n'aguwanulayo bw'ayambuka n'aguwanulayo bw'akwasa omwana kawasa n'amugamba ebigambo bino nti mwana wange omuggo guno guli mu muti gwa lukwandwa genda okandulire amakaago genda okole nnyo okufuba okulaba nti oyimirizaawo amakaago n'okulamula amakaago abajungute bwe bajja bye baatukoppa ne baleeta emiggo gy'abalamuzi naye ffe mu bafirika gwe muggo gwaffe abajungute kye baakoppa ne baleeta omuggo guno ogw'abalamuzi gwe batoloka akubye emmeeza kati nno gwe gwaffe guno ogwaffe ogubeera omuganda gutonjogera mwange wabeerawo ensonga yonna ogusala emisango oguyimirirawo ng'omuganda alinako ensonga ey'essanyu oba ey'ennaku. Bamuyita Kaddumukasa Simonpeter annyonnyola ensonga. Nze Nampala Yusufu nkujjukiza gwe omulabi wa channel. Genda maaso subscribinga sharing ebyo bigambo nkozesa bya Luzungu bingi mubikozesa naye ngamba nti bw'oba ng'omaze okweyungako gabanyaako ku banno obagambe bagende maaso bafune ekyokuyiga. Ebyokuyiga bingi byogenda okunnyonnyola naye ebimu tuyinza obyerabira kuba bingi weewaawo ku muggo w'obadde awo bw'amala ogenda n'omuggo ogwo njagala kubuuza omukolo bwe guba guwedde omwana omuggo aguzaawa agenda nagwe wuwe aguze we yagumukwasiza kati mukulu Nampala Yusufu nanyumyanga naawe nkwagadde ng'awo sinnaba kutuukawo omukolo nga gutuuse ng'omwana agenda okwanjulwa omulenzi ekisooka ekikolebwa mu budde obw'okumakya nakabutuzi afumbira omwana w'emmere maama ekimufumbya omwana we emmere amusiibula nti mwana wange okuze tokyali mwana ofuuse musajja osajja kudde amugabula ekijjulo ekisembayo era ng'emmere eyo eriibwa ku makya wabula emmere eyo bw'ebanga eriibwa ku makya ekiteerabirwa ze empogola kubanga empogola eno tukimanyi bulungi nnyo nti yeekulembera emmere ejjulibwa omwana libeera ttooke ekinyeebwa oba n'akatiko bw'oba ng'osobodde n'okufuna kye tuyita omutaasalanjala ngamba enkoko nga yabaddewo awo naye bagikwata ne bagimaanya ekirala ekifumbibwa katitidde ngamba ennyama nayo weebanga weeri nayo ng'efumbibwa kati omwana ono bw'aba ng'agenda okulya emmere ku lunaku olwo lwennyini lw'agenda teyeekoleza bakoleza mukolezi ani amukoleza maama amukoleza so si mu kibya so si mu sowaani amukoleza muki wabula maama waakoleza omwana emmere agiteeka ku muko omuko omulabi waffe ayinza okuba tagutegedde naye oddira essaaniiko oba ku lwaliiro ne bajjako olulagala ne bayuzaako olulagala kati olulagala lwe bayuzaako bwe gufuuka omuko kati omuko ogwo kwe bakwata maama n'ateekako ekitole kyaki ky'ettooke kati waateekako ettooke eryo omwana n'alyoka aliwo obunnyo naawe n'okiwulira naye tekimugana na maama kumuliisako omwana we kubanga amuga mwana wange tokolanga ekyejo mu maka nkuliisizza ovudde kubeera omwana ofuuse musajja mukulu osajja kudde ne taata aliisa omwana wabula ekyenjawulo kiba kimu maama aliisa omwana ku mubiri ng'amuleze naye ate taata talera kyekyaki kyekyenjawulo olw'okubanga nti maama ye nakazabe tumanyi be balera maama yalera emmere weggwa bweti okuliibwa ekiddako taata agabula taata naye ekijjulo kye nga kijja taata omanyi kyagabula ekiriwa emmere eno weevaawo
essaaniiko lino balijjawo ne balitwala ku kitooke ekiriko embidde ensowe okutuuza omwana ow'obulenzi ti mwana wange obeere mukkakkamu n'emikolo emirala nga tunagiraba mu maaso. Kati ekyo we kiggwa taata nga naye agabula. Taata nno kyagabula, agabula kye tuyita empokota. Kyeki? Emmwanyi. Okitegedde? Kati taata waagabula empokota n'olwendo lw'amazzi. Bino bye bigambo byagamba omwana nti mwana wange mu maka temuli kkubo. Buli mugenyi azze ayanirizibwanga, ate omugenyi tafulumanga mu nnyumba yo nga tafunye lwendo lw'amalombe, nga tanywedde ku tuzzi. N'omugenyi wajjanga tammibwanga mazzi mu makaago, okiyigirizanga n'ab'omu makaago n'abaana bo n'abazzukulu n'abaliddawo. Emmwanyi nzikuwa oyongere okubeera nga otaba oluganda buli muntu akusala mu maaso. Emmwanyi ezo oba kye tuyita empokota. Taata waamaliriza omukolo gwe naawe omwana we, ekiddako kimanyi? Tekimanyi. Akwata omuggo n'agukwasa omwana n'amugamba mwana wange genda tabaala. Tuli wamu? Wabula yonna gy'ogenda olukandwa lubeere nga lukandulira emikisa, kubanga omuggo ogwo gutera kuteeka mu lukandwa. Kati n'amugamba wabula gukulembeddwamu ggwe obeere nga olamula nga nange wenzize nnamula. W'amaliriza ogukwasa omwana bw'ati, omwana kyakola okimanyi? Agwejjako n'agukwasa jjajja. Jjajja n'akulemberamu omwana, era y'ensonga lwaki mu mikolo egy'okwanjulwa n'okwanjula wateekwa okubeerawo omuntu omukulu. Era singa weegendereza nnyo batera okubuuza nti mwazze n'akakadde. Abantu abamu baba balowooza ssente. Tuba tulowooza ku mukulu munnaffe. Ono azze mukulu munnaffe. Ddala kituufu omwana ono tetugenda mukwasa baana bato, tugenda mukwasa omuntu omukulu. Bw'aba nga basoowaganye mu kwagalana kwabwe, waliwo omuntu omukulu asookerwako ffe gwe tutegedde ng'abazaala omwana ow'obuwala ku mukolo gwo gwennyini gwe tusooka okwogera naye oba abaana gwe baddukirako. Munnange jjajja w'amaliriza okukwata omuggo ogwo ng'akulemberamu olutabaalo nga bagenda. Wambuuzizza nti omuggo ogwo baguteekawa? Kubanga kati jjajja yagukutte. We batuuka eri gye bagenda mukulu Nampala Yusufu, emikolo ne gibaawo, emikolo ne giggwa, buli kimu ne kibeerawo. Omuggo ogwo jjajja agukomyawo ewa mutabani we, ng'amba ewa taata. Ekigumukomyawo bwe gwayambye okukulemberamu ensonga, amukomyawo munyumiza olugendo nga we lutambudde, amunyumiza olutabaalo, amunyumiza enteekateeka zonna nga we zitambudde, obuwonvu n'obukko, obusirikko bwe bayiseemu, akasiisiino ke batambudde, konna okulaba nga batuukayo. Y'emboozi jjajja gy'akomyawo, era w'amala ojjumunyumiza ng'akwata omuggo ng'amugamba omuggo guuguno. Taata ng'addayo ng'aguwanika ku mulabba. Nampala Yusufu ye yasoose okuwasa. Waliwo n'omulala. Kati anaddako okuwasa Sekyanziddewo Gracious ng'omuggo guvaayo. Anaddako okuwasa Semugoma Yosefu ng'omuggo guvaayo. Anaddako okuwasa Katabira Wandiaka Richard ng'omuggo guvaayo. Anaddako okuwasa Kibuule John Ntale ng'omuggo gukola ki? Guvaayo. Nga guvaayo. Wabula omuggo ogwo singa nnyinimu afa, awo wembadde nzira. Tuli wamu? Amuddidde mu bigere ng'omusikaawe nga naye atandika omulimu ogwo nga gugenda wa mu maaso era gukwasibwa mu ki? Mu sika. Tuli wamu? Kati awo nga tweyongerayo, taata omulimu gwe omukulu ennyo nnyini ddala nti wano waakwasiza jjajja omuggo, ate waakwata n'omutwalo n'agukwasa omwana omuki? Omulenzi. Omutwalo gwe bagenda okuwaayo eri gye bagenda okwanjulwa. Ontuuse.
taata era nagwo omutwalo taata era yagugula.